Weewaawo bweza nnyo bweza ddala nze Mulangira Omuchwezi. Kyeggondo Godfrey omuziranjima obukojja bwa mutima. Ogambye wafuna omubaka nga olaba oli mu kkubo. Kakati okubeera mu kkubo ng'olaba ebikubo bibiri bya ttaka. Ne wajja omukyala nga munene muddugavu. Naye ng'ali ku piki ng'ayambadde omusanana. So neyali amuvuga nga naye ayambadde sebebera kanzu. Tosobola kulaba kyambalo kyabano n'okiyita akakanzu. Ng'ogambye nti ng'ayambadde ng'obukanzu obwo obw'abasiraamu. Naye ffe bwe tuba tubasomesa tubagamba ekintu kyonna ky'olabye mu bubaka tikibakka. Ndabye akasajja, ndabye akakazi. Ojagamba ndabye akakazi naye nga ddala kituufu. Ndabye akakazi nga kampi nnyo kambuti oba akasajja nga kali awo tikategeerekeka naye ng'oli kujajjawo gw'ojolonga. Kubanga tewamulabako tomumanyi. Kekasajja. So oba banaalongo abatera okuloota abaana. Nendaba olwana ng'olwana luli awo nedda. Nendaba omwana wadde baba bakulaze tugambe omwana oba ng'aliko omutwe munene nga bano abaana babeera n'emitwe minene. Mu bubaka gwe togamba nti olwana nga lulina olutwe lunene. Omwana bw'aba nga zonto gamba nalabye omwana nga zonto ng'alina omutwe munene tusobole okutegeera omwana yagidde mu ango ki. Omwana bw'aba nga mulema gamba nti omwana yabadde mulema. So si olwana nga luli awo ate olwo lwoyita lwa lwe lubeera ne ansa. Kale nno ekyo nakyo bannamukutu abatuwuliriza nga tulina okugoberera ensonga ezo nti jjukira obutalabika buli bw'oba ng'olwoto oba oyogerezeganya n'abajjajjaabo obutiriivu. Kale omwoyo gwonna gwe baba basindise okujja okubaako kyegukulaga oba kyegukulungamya toluyita lusajja, toluyita lukazi, toluyita lwana. Nalabye olukadde. Teruba lukadde, aba mukadde. Wadde akootakoota atya ggowa obubaka nga nalabye omukadde ng'ali awalinga nga zonto zonto naye nga mukadde naye ng'akootakoota. Kale bwekityo ne bwe kibeera ku nnyambala tugamba nti nnali ng'ayambadde olusanana oba olukanzu oba olugomesi. Kagomesi kabadde kakadde nnyo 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 nnyo. Okitegedde? N'ogamba nti era olina kugamba nti yadde ayambadde kanzu. Kanzu nga ntono nga buno obw'abasiraamu kubanga ate si buli kanzu z'abasiraamu nti ziba ntono wabula ekanzu ezo ez'abatabuliiki be bambala ekanzu nga nnyimpi. Kakati olukanzu olwo lw'oyogedde ebyo byonna byonna ebyokulabirako tubijjidde ku lukanzu lu ate nga lugoye lwa jjajja kubanga obutalabika oba tokyayogera na mutoowo ow'enkima. Buli bw'oba ng'olwoto lwoba oyogera na butalabika dayirekiti. Kale n'ekyambalo kyonna jjajja kyazze ng'ayambala okyanirizanga era n'okukiwanga ekitiibwa. Olwo nno ffe bye bitufuula abasomesa. Olukanzu lugoye lwonna lwonna jjajja lw'olaba ataddeko lubeera lugoye, kiba kyambalo kya jjajja. Kale omwami oyo yabadde avuga omukyalo omuddugavu w'omusanana ye yabadde ayambadde kanzu era ng'amuvugira ku bajaji bokisa. Okitegedde ssebo? Kakati Kiggundu omuziranjima wakati nga oli awo oli mu kkubo ku kikubo eky'ettaka kwe kulengera omukyala omuddugavu. Omukyala omuddugavu nga
aina ayambadde nga ayambadde ayambadde nga ayambadde omusanana so nga alina omuntu amuvuga amuvugira ku piki bajaji bokisa wabula nga yayambadde kanzu ng'ey'abasiraamu ndooza njeru so baka ogambye wawamukiraawo kakati omukyalo omuddugavu nga ayambadde omusanana 2-in-1 kyalo omuddugavu nene ayambadde omusanana kuli yabadde maama nakayima mu bwannabinene mukyala munene muddugavu ayambadde omusanana kigamba omusanana kitegeeza kikugwe kiggundu ng'oli wankima omusanana lugoye olulaga obuwangwa nga bw'ogamba nti wano mu Buganda abakyala bambala gomesi musanana lugoye olulaga obuwangwa nti abo bacwezi abantu abagwa mu bendobendo ly'abacwezi lya mama nakayima mama nyabingi be bananyini kwambala misanana ate ekikubo kya ttaka kale gw'olaba ng'obubaka bwe obumpi naye ng'obubaka bwo nabwo bugazi oli yazze yeeyozaamu Nalongo muzimu mukulu gwasamiriranga maama Nakayima ni Nabinene ne guvaayo ne gufuuka Nakayima mu bw'omusanana mukyala muddugavu oyo maama Nabinene mukyala Kabaka muta ekyatuula omuzimu kyekikubo ekyo ky'olaba eky'ettaka okuloota ekkubo ery'ettaka ekkubo ly'omukyala ery'ettaka ekyo kitundutundu kya jjajjaffe muzimu okitegedde otambudde n'amayembe ekitundu ky'eppiki mayembe ga Kabaka Ndawula gwe ke kakanzu kano koyisa kakanzu yavuga omukyala ono kakati oba naawe mwe bamu ku bagenda wano ku nguudo nga baba kubatiya gasi simanya mukayanira Obuganda kati bajjajjaabo bali mu kulaga obuwangwa bwo bali mu kulaga ensibuko yo nawa gye wava muli bamwambala byeru tekitegedde ssebo mwambala byeru era emishanana n'obuliisa n'amakanzu ago mu bwakabaka Ndahura zengoye zammwe nkulu so si magomesi olwaliro kati kiggundu mukazi wo ayambala gomesi oba bannyoko oba basengaabo olw'ensonga nti okuzaalibwa wano anetuwangaalirawo abantu abangi afuukira ddala nti waawaka ekitali kikyamu naye nga omusaayi gusigala musaayi era gwo tigusobola kubula musaayi teguzikirira gutyo kakati ye mukyalo ono kyavuddeyo n'akulaga akulaga buwangwa bwogwe ssebo kati mwe mugenda ne muzaala abaana ne mugana obabuulira amazima nti baana bange tuli baggwanga lino n'ogyokalambira ndi muzzukulu yabenkima musibuka bbira muzzukulu wa mugene bbira ekitegedde naye nga obujjajjaabwo si bwawo era ab'enkima mutera kubeera nnyo Banyarwanda bwobanga wali okiwuliddeko mu kika ky'ewammwe ojaga nti kituufu nali nkiwuliddeko ekikubo ky'ettaka bakuzzaayo kutegeera nnonoyo bakuzzaayo kutegeera nsonga za bujjajjaabwo ssebo otegeere jjajja asobola okunnyonnyola eggwanga lyo ng'ayise na mu nnyambala n'oggyamu embeera y'okubuusabuusa oba embeera eyogamba nti ndowooza ffe tuli baawano kituufu tuba tuli baawano naye ate era ng'omuntu olinako origini wa ewatuufu we nasibuka okutuuka wano wendi
muntu ne bobera mu Kampala nabazalibwa mu Kampala bujjajja bubulinako gye bwava ekitegedde kati kyekyo obubaka bwose bubadde bukulaga nonoyo bukulaga obuwangwa bwo gye wava ne gye wasibuka ekitegedde ssebo omukulu kigundu eryo ly'eggwanga lyo bamaama be basoose okweyoleka maama Nakayima mu bwannabinene naye nga si mwangu wakutegeera bwoba totegeera nsengeka ya bubaka jjajja bwajjabukweka maama Nabinene tayambala misanana naye olw'okuba wajja eno ekitundutundu kino ekyeno mu Buganda kya maama Nabinene ntaata Kabaka bulamu kakati Nakayima ng'alina kwekweka bw'atyo n'afulumira mu bwannabinene agamba waayo nze ndi mukyala muddugavu nti nyambadde misanana ate era ayinza okubeera omuddugavu buddugavu era nga maama Nakayima kazwina nga zze kweyoleka nti mwana wange gwe omu ku ndiga zange ezaabula osobole okudda eka kati bakuyita komawo eka obujjajja bwo bukulindiridde oddemu otuukiriza ensonga z'obujjajja bwo lyekkubo liri ery'ettaka ekkubo ly'ettaka mwetunuulira abantu abawangaalira mu bibuga ogenda n'olinyaŋŋenzeeko mu kyalo n'otambulira ku koolansi era enkomekezo ya koolansi owunziko gyivuddeko n'ogenda ku booda ng'era ekuvugirako ku kyettaka ekyettaka kyekyatula ewaka ekkubo ly'ettaka lye lyatula obw'omuzimu buli bw'olaba ng'oloosa oli ku kkubo lya ttaka omanya omanya nti ddala kituufu kati nzize waka ku origini yaffe lwaki ttaka emizimu gyewangalira ku lukuusi bw'oloota ekkubo lya koolansi omanya obwo bwakabaka bulamu ekkubo ery'ettaka lye lyatula obw'abajjajjaffe emizimu ekitegedde ssebo kakati bakugamba kuddayo kutereeza nsonga za nnono waka iyo mugenda simanya tugenze bweru simanya tugenze Kampala nga temwagala kudda naffe basebo ababeera mu kyalo tuli bantu kale ssebo ndowooza obubaka bwe obutegedde bulungi atoddangayo kubuusabuusa eggwanga lyo ewanoronga muganda from today onwards tegedde ssebo era n'abaana obannyonnyola nga baana bange mujjanga ne mulya tetuli baganda weewaawo abweza nnyo bweza ddala nze omulangira omucwezi.